Badange, ebintu by'okutiisa tiisa abantu, okutiisa tiisa abantu, ekiwamba abantu kyeyongedde. Bangi bali mu mbeera ya kwekweka. Ejjo nabudde ku mulenzi Jim Nola MC Abedunego ali recent kuba avuddeyo. Kati omukyala omulala avuddeyo still n'alaja n'eggwanga n'agamba nti baagala kumutta asula mu buwambe asula yeekwese. Ye mukyala amanyikiddwa nga Jeno Sauda Madada. Omukyala oyo akola emirimu gy'activism wali mu kibiina kya NUPU oba People Power y'omu ku bakyala b'amaanyi ennyo eyabakola emirimu gya Foot Soldiering wansi era abaddewo nnyo n'omukulu Kyagulanyi Ssentamu. Okuviira ddala kampeeni zino lwe zaatandika up to date abadde ng'ekyo tunakikwasaganya y'omu ku baana abali mu NUPU awo abakuba ekikopo okulabika ti NUPU eyimirirawo wansi ku ground. Omukyala ono bambi avuddeyo na Rajana nga ayina obubaka bweereza bannayuganda bonna n'ababuulira ku muntu eyeyita nnannyini nsi amusuza obubi atugenda amaze ennaku nnya nga Sauda Madada nga yeekwese. Abasinga kati obubaka bubisa ku social media era naffe kwetubujja ne tuba nga tubufuna. Madada bwato bw'agambye, Madada avuddeyo n'agamba nti stop intimidating me Mr. X oba yaani oyo, n'agamba nti I have spent 4 days in hiding and sleeping on tenter hooks because someone who thinks he's is strong enough owner of this world wants to take away my life. He has sent serious bandits to kill me and have narrowly escaped the initial moves. Thank God I'm still alive. I'm still living. Look here. I'm immune against intimidation. Have got all the evidence, the audios and all the NUPU administration is in the know of your gullible plans. You were busy contemplating on how to end my life, whether to shoot me, knock me down, but I'm watching you. Yes, the threat is real, but you won't do away with this. I will continue doing my activism, work of activism, and uplifting the goals of the struggle. You can't kill my hardened spirit. I know your plans, and I die fighting those ill plans. Just try me. Oyo ye Sauda Madada mu bidde byabadde byalongereza n'abiteekamu ng'agezaako kubanga ali omusajja omuntu oyo gwe yayogeddeko Mr. X amunoonya ayagala okumutta yeewera ayina audio zonna ng'omusajja ono bwe yeewera okumukuba amasasi oba okumutomera naye n'agamba nti munnange ffe tetubitya ne bakama banga bali mu NUPU babimanyi bulungi nnyo ne plan zo bazimanyi naye gezaako bugeza olabe ekinaakutuukako kale nno ensonga bezitu beziri ez'abakulu bano okuvaawo we tuli. So kale nze bwasomanu leka tubasabire abantu abo ndoze ennaku zino political freedom mu ggwanga ntono okwogera kutono obwogere obutono nnyo ono omukyala abadde nnyo ku ground awo ng'atabukira nnyo abantu juzi nabona bayombesa abapoliisi wano anyway byebyo biri mu ggwanga naye munnaake oluusi otuna olugamba what is going on n'osoberwa naye katwesabire eggwanga tulibeera let's live in peace eggwanga ffena tulyagala mwenna muli bantu ffena tuli bantu lwaki mutulugunya abantu bwe mutyo nze bwasoma Emmanuel.